Yes, to Chris, I'm a team of work of Wogu and Namu was Salt TV to Chatambla, a program Omusunsuzi, Kumina Bidi, Pakasawa Bidi, Ezokumacha, a Benji to Ogera, or Bold Yakuatakum to Wabi Joe, Gavira, to Gatako Gas, Bold Yamson, I don't know you know Kumania, and I know Fuko Mani in Pitambla, Katindo Zecho, Yasu the Tajimani, and Tegera Kume and Dagamu too, and you quarting a Kalida Kamwan, or no Jisura, or Jakwata, a visit Kabina. Bijo kuwayo ato kudizenda gamu ntie. Kwa gare yama anguma angu. Kwa jia kuwate zike limu. Kupafune express. Deni mwoni tawano. Ainesu ungaza wani seda. Ndaga mtu kusinga. Halubalu ya badem parliament. Na kuwa jo. Na kusiko mguwa wano. Kwa badeyo. Nte katika zono jazima nyako. Wana fabanira. Ate ni ministro. Ainesu ungazo munda mguanga. Ipali sechite secho. Bo proposal ya abwe. Baga makaba ungezaka senta ako. Okwe pikantiba na Uganda. Bonge baka mlamu akantu. Wano abalimi balaze obweraliikirivu bei y'ensigo yeyongera buli lunaku. Bagamba nti kino kibakosezza nnyo era maaso kaawo kiyinza okwongera okulinnyisa emiwendo egy'emmere mu ggwanga lyattu Uganda. Wano nga tweteekateeka nate okusabira boda bali ku Canaan Land bagambye nti abali 18 mirambirira banono bambiwe bali mu nteekateeka oba batunuliddwa okubanga bagenda gobwa mamulimo guno luvanyuma rente katekezo kwa ndisa zabati zigenda maso jibuvu deko wesi agenda maso kwa luvanyuma ukongerewe nataka banga Kampala Capital City Authority KCSA beba chirimu batu wade waneno wakubye tochi mbisale ensigo batu gambe waneno nti kilo ya kasoli kakati gula wakati wengkumi enyambi tano na yengkumi tano tuwagira kukwebio ebili kumutindo kusoboro kusimbibwa. Ebijanjalo bya nambale wano bagambye nti bigula wakati w'14 n'15 kanyebwa nayo wa 14 bamwogeddeko wano kilo ya kasoli kati eri ku 12.5 kasoli ono tugamete omukolerere hybrid ye agula mutwalo gumu mu 12 abayagala okumusimba atenga obuwunga kati buli ku 14 ne bagamba waneno nti amatoke nago gali nye ga mitwalo ebiri ebinyebwa kakati bituse 8 kilo emu bweti. Yes, wansa kumusumba kasobeza kwe tugambi ya ulinga tuu mula. Bamu ita prayer warrior. Habela acha li prayer warrior oyu. Luwachi muita musumba. Omanyiru wakubanti. Bamu ita Pastor Dennis Chintu. Abantu wako zesa office. Empowerment City Church. Chesiga. East Cell. Bamu kudeke misa kukumina Fede abada gambashi. Abantu wako zesa office yo. Oba wako zesa title yo. Okwefunira bibefunira. Abantu bangi nnyo abavayo n'agamba nti ndi musumba naye nga bw'otunuulira ebintu byakola byawukanira ddala ku office eyo. Manyi buli office ebeera ne ethics, buli office ebaako n'agitwala ani akulemberani. So kakati kiri eri endiga okwawula okumanya ono musumba si musumba ate nga toyinza kimanya okujjako nga naawe weesomedde ekitabo ekyo kubanga newankubadde abantu bano batukulembera naye ffe ng'abakkiriza mu nzikiriza eyo. Bwe yali agenda nga amaze okutufiirira ku musalaba yagamba nti nnaabalekera omwoyo omutukuvu anaaba guidinga. So kakati ebimu tuzze tulaba ng'ovuddeko ye yakubye embooko waliwo abanaza soda waliwo gwe twalaba eyabaliisa obusubi waliwo gwe twalaba eyabaguzisa emiceere waliwo gwe twalaba abakuba empi mujjukira stories z'abasindika kati abantu bano oli bw'agenda mu kyaki n'alaba kubanga ekintu kiri divine Katonda akozesa abantu bano mu yafiisi zaabwe bw'agolola bw'ati omukono amaanyi ago ne gakuba ekigo kakati ate bo bali eri akusindika naye asobole okufittinga mu kimu yafiisi so baba beeyita wama tugenda kulaba emboka eno nga bwe yanyose katono nnyo tulabe obaddala yes baba beeyita ono akyali prayer warrior bamugoddeko emisango 17 omuli sectarianism okusosola mawanga Katonda nyo. Mbosa zao gendo kule ya mubantu beli. Ate ya badaya uge ya noza biyade vizibu nyozi. Kamba kube. Siri munaka wa mwe. Aha. You know? Kakati Faruku aina statement jako zewe mazoko gira na gamba fede. Kakati Faruku. Olaba munzikiriza. Bana bantu jebali. Yes jebali na yebe yita. Munzikiriza yechi katulichi. Tosobola kumalaga veli nyogama tiofuse faza. Waliwe mitendera mwoyita. Nejo gendo kupozishoni inga waba wamanyidua. Ndoza ne wama mbuyisi la mbwe chito wechiri. Demu nzikirize ndala badi venti. Kakati fengeri jechiri nti obulokozi, obobuloko levera calling. Tewali muntu asobola kumanya kuita kasenge jacho vola banti. Wali wo okubagane mpa wakucha
bagende basome tubawandise tukolechi it is a divine calling katosobola kuvano gama tiono mupimide kuchino wabula gwendiga gwai nokoze saka sengeja kaka bible okumanya ono musumba ono aposto kati waliwo bempulira oboina okunywegerenga to ya musajja wa Katonda oboina okuleta sente zikasukao oboina okola bichiko gambe bintu bingi nye bikole wakati era omukiriza yenna yenna ene Christian atasoma bible yakadde kano yeteketeko kulimbibwa kubanga era nabyo mwebiri byawandikibwa mu kitabe kye kitukuvu nti mu biseera ebyo ebivannyuma banji balijja ne babaako ne bebakola naye mu linnya lyange naye ku lunaku olwo ndiga amati sibamanyi kati gwe bw'okkiriza okuferebwa okkiriza ku lulwo oba walabukadde almost jajjawo yakkiriza ku bwe yakkiriza ku bwe kiri kye nkugambye nti it is a divine calling tewali asobola kugamba nti kino na kino Nayenga gwe Bible yekugamba kijosoma. Mbu yabakuba kubanga na Yesu yabakuba abali batunda ebintu mu yekalu. Ani gwe yakuba emboko. Yajeyo Matthew 2:12 Yesu gamide ko kutula abantu ba Katonda. Abantu bano jebali. Tusasirendiga. Jebali na ebe yita. Nzikiriza anti jebali na ebe yita kibatali. Fetu ino bawula. Ndoza bakamba abakadde baffe mu nzikiriza. Bavyo ne doboze tene ku bintu bino nti twabaji ne emyaka gine mito jivuddeyo olibwa abanga asobola okusoma verses ezenjawulo nazivunulanga bwayagala aziteeko ya kwa sinzira okubanga edini ajivumaganya kati omuntu yalabye ngo mwana yalabye tata wenga akubwa mama wenga atia Faruku ngambi nti obulokole it's a calling naye ate batu wa mira which is the Bible. Was, in fact, chari badi kola nyo. Kati kwa mtu wakugamba, tigendo lete sente zo nazo oko zo zirete wa nusoke investing, ojoko zo investing, chine chintu, chine chintu, chinene. Elando oza, bakada wafe mwonzi kiliza, baji ya kufuwa ni statement, chinene. Wanga, chine chia kole dua, ngojeko kuvuma ganya, no kuwe chifana nye chibi, enzi kiliza, ya bakada wafe, baganda wafe, abalokole, chitekao, no kubanga, okuvumaganya eri abantu abala tukwasobola okusinziira okuvumaganya edini so ebintu nga bino bana abantu nga bano ate ne statement giyakoze giyogeddeko eyedini lwaki ogenda mu banyolo nga tuli munyolo ati notandika kubavumirira nga ati jyotadde kanisa yo ye mujasi nenali mujasi kugenda kula bantu theology gwemanyi gwentera okufollowing ampola bra tali mugundi eno tali mu kiboke izo theology bo tabu ya theology no utunde ne byafaye bya walwe rawe nalaba ngo omusajja yambude abachala ali mu kubana azo bien kugambye nti beyita baba tuma ne bintu ebitategerekeka omusajja anaza abantu soda bawoza nechi oli na kugamba nti munage vayo mbufumbo tosanide kuba mufumbo eyo business joko late sanide kubanga kwegamba otunulira ebintu ebimu muli eri munda no gamba nti gwango ba mu business atenga Katonda wa mukisa mili mujanga rozange kati nkolenti nafa abandoza abagoberezi tulino okumanya twagala nye bya magero ne tulino okumanya nti edini sinjaga no bunafu mu kusoma nti gwe roji nyweredewo egenda kukubirawo otande Ruogenzo kusabu funiwe chama kino kwa kandofu kwa wajakura. So, bana hii, tuwe ni okukiriza kirungi nyo. Na ye, ebyama gere, ebyama angu mangu. Okusaba kuchitwala process. Nifekti Katonda agabira mucheke. Osabira, oenzo kuchisabu walero no chifuna. Nuhisame nuwaitawe miaka. Nuhisame nchitita mbana vo. Tuwe ni okuchimanyeche abakiriza. Tuwe mbeo kuwa ngoboli yao. Simpandise. Okimanyi nti abenganda beewuunya kiki ekyamutuuseeko gaayi waabwe. Sokati
wanonzi jukira wali mo gabako nekisagala not just andi ewe neba kutwa ne ku police no juliza mu byawandikibwa no ndako nobongera sajja ya utula minister oluyi mu kanisa ah kati wali wechi ali chimulingi omuntu omulamu kino kibadde tosobola kutandika kumalaga kubaba kibadde continuous ngabwo omuntu okumanya mu sajja ona alimba ye den pastor yeita pastor dance chintu Aha, awo chigambo chirungi. Mm. Kubanga chiyakoze techijja mwebyo boli abyatekedde kubanga akola. Tumanyiti munadini ye naina atekedde kubanga olina kulungamya. Ndoza ogenda okulaba emisengo giyakoze ekifane kyewadde eri enzikiriza tikyabadde kirungi. Nodda mu kubanga yawula yawula mu mawanga. Sirabanga yo musumba yali avudde yo omuntu nga dalali ke kigambo kya Mukama Katonda. Adda mu kwawula yawula mawanga. Nodda ne basajja ba uniform mbuze nali mu jasi. Nabona abekwekamu. Nabona agali nali mu jasi. Tumali twakava ku byaba ne bibi. Halubalwe badde tambule yaba jasi. Ano nali mu jasi. Tell that ayonona. Nala kanti abajasi batambulira. Katubule ne mboko byanyose. Sokotuwe mboko yotulire. Obadde natugusalira endiga oba natugusalira musajja. Yeyito wakatonda na yenga byakula test bya Katonda. Twe ku dobozi eri. Young one, come. Guno simu go, we. Njaga lo mugo gwange. Buli mweza jangu wano. Come. Guno simu go. We. Njaga lo mugo gwange. Faruko genze no gamba. Buli mweza jangu wano. Abakulu ba. Baveyo ne statement. Buli mweza. Abakade. Buli mweza. Vokutuka. Ezegeza abakade bekanisa boni. Buli mweza. Hepi abade abajamu bugaya. Abakade bekanisa boni abaisi. Wetu wala mkwaya. Netu ya gala kujia. Abakade bekanisa. Buli mweza. Bwone abayabaisi zamu. Katinga fande deo mugamba. Mukama Katonda. Na ye, byonna mu byonna. Ekyo tukivumirira. Byonna mu byonna. Mulimu bwebanga tugenda trending ayeyo. Fa abakkiriza bali mu nzikiriza eyo. Tukimanyi nti abantu bwe batyo gye bali. Kubanga kirambikiddwa bulungi mu ki? Mu Bible. Tukimanyi nti naffe tuyina olubimbi lwaffe tuyina okulima. Kwe kusoma Bible. Kati buli lwetunayolesa obulagajavu. Abantu bano batusomere jukira kati tuyina abeeyita abasumba afuna ekyawandikibwa naye nga bw'omulaba okusingira ddala yeetoloolera ku kola bwoti n'ekizingazinga labe nga yekikola ki kimukolera kati bwe tutemanyiza kusoma kigambo ekyo n'omwoyo omutukuvu okutubikkulira abantu ngaabo tewali statement eyinza kukolebwa one nagambye ku ntandikwa nti obulokozi kirabo ekiweebwa omuntu tekiyina mitendera nti olina kusomera wano okolebwa oti ne bwoki olyoka ofuuke oli avayo ku makya n'agamba nti nafunye okwolesebwa Katonda yangambye nkolebwe eti ne bweti naye kaakati Katonda gwe mmanyi tayogerera ku saidi emu wetuba tukyalimu obunafu obwo bajja tukuba embooko bajja tujjako buli kimu kyonna mpaka bwe tunaazuukuka kale katugate Robert Mutebi alihoima bamusibidde we binyawo ebintu byokulaganya eddiini ebyo mani bantu bali mwezo itauwa no ayinza okuduka okubulumuku musanze katugate Robert Mutebi ali wali ku koti wenyini wabadde enteekateeka y'okuremandinga omusajja wa Katonda yeeyita omusajja wa Katonda nga byakula ate bya sitaani